Owala baluza we uwo. Balengera. Ne baina comment zaabo wano wasidozo zira kireba je kireba je kireba je. Kireba je yakole ensobi ezikoleba buli muntu. Mukama ya musitula nga afulumiza oluyimba manzi wa nani. Oluyimba ne rukuba n'ateeka kamiliyoni ku bunkenke. Abantu ne bamugula ejjuba ne bamugula nga bamanyi kamiliyoni yakola ki? Yayimba. Naye n'akola ensobi nga buyinza okukola ensobi ng'omuntu yenna b'abeera. Bapromota ne tumunoonya tumupangise. N'akola amalala agakoleba abayimbi abapya. N'akola amalala n'alemera mu hoteeri awo n'alemera nga mu studio ze yali entinda awo. N'alemera baneekako no ka drip n'alwaddemu byalusa bindi bubi. Ndi wano mu ddwaliro. Naye bemaze okuvaayo bagenda kunteekako eggunda. Kireva gye mu bufunze. Yakola ensobi ebiseera mukama we yamusitulira naye essaawa si yakunenya. Kireva gye yaze n'ayimbirako alien skin nange nasanyuse nnyo ne nkwatibwako bambi yeetaaga okuyambibwa ali mu mbeera etali nnungi ate nga mukama asobola omusitula n'amuteeka waggulu nga bw'omanyi nti ebiseera ebisinga atera okubeera emabega w'abanyigirizibwa oba w'abali mu mbeera etali nnungi. Konsati emu yokka yokka esobola okusitula kireva gye n'akyusa obulamu kubanga social media kkooti y'abantu kasite kkiriza manyi mbeera nnyo ku social media nze omusajja omukadde atava ku map sikkiriza mulembe gwonna gwonna gwondeka kyonakigaana tovola ebyasa byonna byonna mbeerawo mbeera namba emu ku bbiri watekanga babasudde katepikika ba alien skin. Teri kitambula mu ggwanga kye mba simanyi. Kakati omutimbagano nagulabye ng'oggyeko alien skin n'oddako ne Eddie Kenzo katolubwama yavaako yamalako ebbanga ttono kireva gye ali mu bantu abasatu abana abasinga okutrendinga ku TikTok ne Facebook. Naye ng'abantu bonna bonna Mukama Katonda agamba abantu bagandi kati Mukama Katonda ayogerera mu bantu. Togenda kumusanga mu station agambe Katonda wuuli yayogedde. Naye bw'otunuulira abantu bonna boogera ekigambo kimu kireva gye, tegekere kireva gye, Bajjo, Abtex, tegekere kireva gye. Kitegeeza nti baakwatiddwako. Waali sebo? Libonna essuubi lya kireva gye libali mu ggwe. Abtex kireva gye ekyamusuula si famire eri nsobiize malala ge. Famire manyi omuntu asobola okugamba ekigambo ne kikumalamu amaanyi. Omuntu asobola okugamba ekigambo ate ne kikuzaamu amaanyi. Omuntu asobola okukoza okuyisa obubi n'akumalamu essuubi. Essuubi ne likugwamu. Oba oli awo n'okola ebitasaana ne weekyawa n'oleka n'okukozesa ebintu bye wayitokozesa. Ebya famire saagala kubiyingiramu nnyo naye baba abyogera omulaba nga si musanyufu. Ekigambo ekituufu kireva gye embeera ze omuntu ayinza okuziyita amalala byakola kinene nnyo mu kumukkakkanya. Amalala embeera ze zaakola. Amalala gakola kinene nnyo ku ki talent ya kireva gye. Ekisookera ddala omuyimbi n'obobeera wa kabi otya. Embeera zo zisobola okufuula apukaami buli kadde. Naale badde enjogera y'abayimbi nga kkumi. Ng'embeera zaabwe n'empisa zaabwe. Asinkola yange eyo saagala kukakkanya bantu. Eri abayimbi nga balina music mulungi nnyo. Nga balungi nnyo naye nga buli mwaka baba ba upcoming. Ekifuula omuyimbi ow'ekitalo si ddoboozi kuyimba buyimbi nti ddoboozi oyimbi. Biba bingi nnyo. Olina nkolagana ki ne maneja wo. Olina nkolagana ki ne media. Olina nkolagana ki ne bapromota.
ebintu kasita toba na nkolagana n'abantu abo. Osobola okubeera ne music wo n'osigala mukogera ko bogeze gundi oyo ayimba gundi oyo ayimba kakate ebintu ebyo kireva jye akizo agaane yazanyira mu budde bwe naye tanabeera leeti konsati yoyo buvubuka kireva jye osobola ogitegeka n'afuna millions 10 oba millions 8 abantu bagaggabala wano batakwata nkwate ku millions 2 naye n'akwata millions 5 n'akyusa obulamu kireva jye ne social media esobola omusondera ssente ezitegeka konsati ye n'abama rediyo ne bamukolerako nera kuba nti era amalala gali tiyasiga mikwano emikwano egyo aba rediyo okubayimbirako okuyimbirako okubayimbi banne akirabye oluvannyuma naye nkugambye ntanaba kubeera leeti asobola okubayitaayitamu abayimbi ne basalawo omukolerako n'akola ku konsati konsati eyo agiyimiriddemu mpulira Bajjo ate Bajjo abeera mu kintu wanneetaagira mbeerawo tukyakirowoozaako yakitandise naye nga ngeri gya oluusi lwange olw'olumu lwambeererawo nange nja mubeererawo okyetaagisa kireva jye bamuteekere konsati tujja kumuteekera konsati nnene nnyo esukkulumye bifo binene naye tujja mutegeka awantu wasobola okufuna millions nga 5 akyuse obulamu bwana kabata kanve ku live kubanga namulabye yeetonze asaba mumusonyiwe asaba mumuyambeko bamutumuwe chance endala ey'okubiri osanga kati aboneredde ekigambo kituufu ekyo omuntu asobola okubonera ku mulundi ogusooka oba ku gwokubiri oba ku gwokusatu omuntu bw'ayogera ng'ekigambo amusola ekigambo ekyo kiba kinene nnyo ate kisinzira n'engeri kigyakyogeddemu asobola okyogerera mu mbeera ey'amalala naye bw'otunuulira kireva jye olabira ddala ng'agambye amusole bwana kabaata kanve ku live mpowe mwebale kunkyaza abe London alien skin azze kireva jye Bajjo event ali mu nteekateeka ekola konsati ye ne 27 ogw'omunaana tuli Buloba Forex Park kyekifo kyokka kyetulabye nga kyekisobola okutegeka konsati eyo nkwakyo event olw'ensonga olubiri tebaalutuwadde era tebakkiriza mubivulu byako ebyomutanda mumbeera mubivulu bya mutanda kwabeera wabeerayo enkuuka newabeerayo omwoleso newabeerayo n'emisinde gya Kabaka munyonyo.